N'olwaleero nkomyewo n'emboozi yaffe endala ey'olwaleero. Wabula nga nsooka kusaba muwombeefu abalabi bange abalungi abatannaba kusubscribinga. Temugende maaso n'okikola kubanga tulina bingi ebyokubatuusaako. Ng'olwaleero amawulire gendeese, mawulire ga nnaku naye ng'ate gasobola okubeera ag'essanyu ku sayidi endala. Gye buvuddeko awo katono, sabbiiti ng'emu ndowooza eyise, eyali ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda eyakawummula, Stanley Ntagali, yavuddeyo ne yeetonda mu lujjudde. Yasinzidde mu Lutikko e Namirembe n'asaba okusonyiyibwa olw'ekikolwa eky'obwenzi kye yakola. Ono yeetondedde Reverand Rugume Habwe wamu ne mukyala we Judith, ne yeetondera ekkanisa ya Uganda, ne yeetondera eggwanga wamu n'abantu abalala bonna be yakosa, ng'asaba okusonyiyibwa olw'ekikolwa eky'obwenzi kye yakola ku mukyala omufumbo. Bino olwagudde mu matu ga Reverand Rugume Habwe ng'ono nannyini mukyala gwe baayendako, n'agamba ssebo nkufunye kati k'ovuddeyo mu lujjudde okukkiriza nti wayagala mukyala wange n'omufunyisa n'olubuto kati nkulina. Ono yakoze eki? Reverand Rugume Habwe yavuddeyo n'ategeeza nga bwe yeetaaga obukadde bwa Uganda 53 okuva ewa Archbishop Ntagali olw'okwebaka ne mukyala we n'okumufunyisa olubuto. Rugume Habwe agamba nti newankubadde nga Archbishop Ntagali yeetonze, naye tekimala olw'engeri gy'atyoboleddwamu, obufumbo bwe okusasika, stress gy'ayitamu wamu ne trauma. Wabula bino eno bwe tugenda ku sayidi ey'amateeka, omuwuliriza wange omulungi, kaakati okusinziira ku mateeka ga Uganda, Penal Code Act 1504 akawaayiro akasooka, nga tuli mu buwaayiro obukwatagana n'emisango egikwata ku byobufumbo wamu n'obutabanguko mu maka. 1504 ke kawaayiro akwatagana ku nsonga y'obwenzi. Wabula akawaayiro akasooka kagamba nti omusajja yenna akola ekikolwa eky'omukwano n'omukyala omufumbo nga si mukyala we, aba akoze ekikolwa eky'obwenzi era ng'avunaanibwa n'aweebwa n'ekibonerezo eky'okusibwa ebbanga eritasukka myezi 12. Oba si ekyo, aweesebwa engassi eritasukka nusu za Uganda 200 shillings. 200 shillings nusu 200, ng'ennusu zina 200 aziweeri kooti. Wabula ayongerwako n'ekibonerezo ekirala eky'okusasula omwami oyo nannyini mukyala gw'abaganzizza, ng'ono ye ateekeddwa okumuliyirira n'ennusu za Uganda 600 shillings, nusu 600 eza Uganda. Kati kino ne kiba nga kitegeeza ki? Singa tugenda ku sayidi ey'amateeka, Archbishop Ntagali aba akusekera mu kikonde. Archbishop Ntagali Stanley kitegeeza nti aba alina kwegaganula najjayo n'ag'omubuto n'anoonya nnusu 8 asobole okuwona omusango guno, ng'ennusu 8 alina okukwatako 600 n'asasula omwami ono Rugume Habwe n'ennusu 200 eza kkooti ng'omusango guwuuse buva. Byonna ebinaddirira musango guno tujja kuba tugenda mu maaso n'okubikutuusaako. Ky'oba okola kiri kimu, subscribe onyige naawo kade, olw'ensonga nti bw'okola ekyo byonna ebinaabigenze mu maaso mu musango guno ojja kuba osobola okubifuna amangu ddala.